Ali ku SB4 Media tugusa ensonga nkubuuziza ku lunaku lwaleero oli otya yonna gy'osinzidde okubeera nga otulaba nze muzzukulu Kabajja Omugeya Ssebunya oli ku SB4 Media tugusa ensonga kugamba kino kimu ti muganda wange wena gy'oli subscribe omenya okusubscribinga likinga osharinga video eno akadde ke tulimu ka bukulembeze akalulu kafuuse akalulu naye twawuliddeko abantu balinganga 5 abavuddeyo okujja ku ntebe y'obwa pulezidenti mu bavuddeyo okujja ku ntebe y'obwa pulezidenti mwe muli muganda waffe ono munnamawulire ate nga comedian naye yavuddeyo n'agamba UPC egumire naye yavuddeyo n'akomawo ebyobufuuyi abeera vere kasangwinite ate this time osiraba entebe azitwala azitwala okay bwana wenna ali eyo neyungaako nga nyumyako n'omukulu opeto sizambina kijambia zaza zonto ye jajja w'abazonto asisi soko tubuuzeko peto banya bonna basaba batuunyiriza mwe bali kutuunyirize ku nsi yano sizambia musaze enkulu opeto tumaze kunyingirawo sawa ya campaign scientifically tugende kunyenya entebe anytime omusaze entebe yes anytime omusaze afuluma neziyingira nezigwa ku bintu ate yiwalake kubanga babadde batunula ku sitabe eno ku side ono basemba nga tunoonya amanya y'abantu waffe bali nsegere abasobole kubeera ku gavumenti nga gavumenti atuse ku buyinza bw'omala kupangula olina kubeera nga bantu yeyo nozimanyi ku ntwe eyo okay omukulu anatamumanyi akola ku radio Simba namuwulira dda kuba nali nakazaalibwa 17 years. How old are you? Nali nakazaalibwa bakunyumiza wange yakunyumiza zazawo naye nga zipuliriza nze omukulu anatamumanyi simanyi lwaki yekweka nnyo naye nze yebbaza yamu ku bapurezenta benkyasinza okwagala era nfubyanga okumunoonya naye nga yeebuzaabuza paka era sizeebuzaabuza my coach nze nazasoma music tezasoma zino za media naye musically zasoma totally music MDD I'm very okay in that department kubanga nze basona bakuba instruments yeah yes name my professional ku nsi eno drums yo no ezo bamuyita tumba naye drums ya jazz ya buti eyo it's my profession. Ndowooza omukulu omuwulidde programu eyo si ya byabufuzi oba tuzze nga muganda waffe nga tuli bannamawulire naye munnamawulire tetulina mulekerera tulina okuba nayo kampeyini ebyobufuuyi eya scientific mama the Congress of the people naye olaba ebyokuyimba eyo omusazi Obote waffe babadde bayimba ku nsi eno nga kasanyuka nga ne bwezigenda bweru singalekuko nga bagenyi bali ku kisawo yenoni nga bagamba mama Obote waffe kamaze kuzija. That is what I want to be. Gwe ozze guno mulundi gwakumeka? Ate mulundi yameka balene eriwo ensoose nendala zibadde nyingi naye tebazibala abasaze eŋŋanda tezibala baana tezibala nkazi kati kitegeeza tezibala mulundi gyazize esoko tubuuzeeko munomo life yaffe kuba singa bayinza okulowooza nga nze bwe nalowoozanga edda bwezaali zirowooza etya munomo life ya bulijjo wayo zirowooza etya naye nzirowooza nti tobamanyi Luganda bayogera we batyo banyewo ne basebo tubaaniriza nnyo wano ku SB4 gwe Kamooya Ssebunya sooka oneke ye gwe Zipasalema ba Luganda same family Ssebunya
pozi mwezirangabi ngeye engenye yaliwa ngeye amuzuro gwaffe tatula okira njeru apana n'enkima tatula suluma busulumbi asumba ebizibu by'Abaganda banyaba ne basewo muri mutya yenze kijambia Opeto Gorodi Kimatono original names nze Gorodi Kimatono Opeto lyamwe lyaba customer jaja zonto lya mubizonto obulamu buli butya obulamu bulungi otubuzzeko ku mutima naye manyi lwaki mbula mutendesi wange nakwatagana ne mwami Charles James Senkubuge mwaka gwa 2000 era yandeeta ku rediyo sasa bako mulimu era okujjako media house gye ndikolako endala ndowooza naddala nga ya rediyo ndiba nze nkoze rediyo naye era bwe ndiva ku rediyo eyo tunuire Opeto ojja otya ku rediyo eno Opeto ndi mudongo yasoma music nkuba ebyuma nkuba jazzi nkuba guitars zenyini enzungu nengombe ngana zozikuba naye nga biri bye nasinga okusoma nasoma music muwandiika muyiiya nteekamu ebyuma nsobola okulyetingawo oluyimba A to Z naye okusinga nasoma nnyo music oli atali nnyo wawano wababanda nasomesebwa nnyo mu masomero g'Abafalansa n'Abakongo kati music manyi oli nga bolaba Koffi Olomide era mbulako kasente mmaze okuseetinga ngenda bayiwamu kabandi nga bolaba kaafiriga akakatonotono yes kubanga eyo system nga bolaba Afirika bweri namaliriza okusoma music oyo mu 93 wali okolaki nedda bannange musajja nedda tudembyawakana kati gwe wanzaala bwe tubanga tulimbya comedy kituufu naye ate teka kunfuukira kizibu ate kati gwe wanzaala 95 kitegeeza nkuzaala obadde omanyi kubanga first born namuzaala 1917 September muwala mulenzi kakati nemaliza 93 mu December 93 lwesooka okukola akasente kange akasooka ku Krisimansi nga tumaliriza ebibuuzo maaso g'owino waliwo baji wayita top view yalinga kalina bweti nengenda ku nakani yasooka nga abagoma baweddewo ne bantwala naye nga omuntu akyasoma okuva ku ssomero nengenda nkuba omuziki jjajja ate naddiira emabega ne bampaaza kuva kweyo sho ne bampaaza ne bantwala ku Aperanda Ekibuye ewa taata wa Sophie Nantongo sezaala wange bino bya luvannyuma ng'oli yafa dda naye before yalinga yitibwa Aperanda sezaalawo yes togenda mu biwanvu naye ze gabe sezaala wange kakati Sophie Nantongo nga bonna bakyali bato baaliwo awo ne mmalawo omwaka mulamba that is 94 Jeno Kazini kyemanya ebiseera yali brigade oba yali ani sijjukira yali alina bandi yoyita Umoza Jazz Band okumanya nga nali mulungi nampaaza ng'akyakola wali maaso g'akatale Kawempe bw'ove bwayise bwoti wayita ku Jambula kati opposite ne Jambula waliwo awo Umoja we yabeeranga walungi nnyo walungi nantwala nenkuba omuziki nenfuuka wa mutawaana naali wadde wakabi nnyo kati ku international level nga bwe ngenda okuzzaako naye abakubi b'ebyuma n'abayiiya ba music tebateekwa nnyo b'amaanyi kubanga lwaki tetubeera bafujjo tukozesa bwongo kati omuntu akozesa obwongo mubanamawulire temumwagala mwagala akuba abantu mukola amawulire ffe olwokuba tetubadde bafujjo mu field eno ensonga kyoga gundi yekweka biki biki kubanga sina gye ndabikira amawulire agammwe ng'abakozi ba bibi teri akunoonya
kyokka nga ate kyekiddako covid yatuyamba najja kati mugatandika okunoonya abalungi fe oba oyagala batakola ki naye nakunoonya dda before covid wanoonya dda naye bagamba batya ekirungi kiva muntu oyo kati nenvaayo 95 tugenze wakazini tugenze awo tukubye 97 nenvaayo general yawudde mu bandi nenvaayo neyunga ku bakato yes kubanga yali amaze okuŋŋaanya bamayinja lutaaya baani bonna bamaiso era najjanga omudongo naye chapter nekyuka ng'ate wano mu maaso ndi mubi byonna n'okuzannya twalinga bakabi wazinanga naye bandabirawo bano abaana bandabira bwe mbeera kwa Perandi Geoffrey Lutaaya yajja n'akola gurupu balinga bagita Gibros nga Umaru Katumba amaze okufa kati bwajjayo kwa Perandi yakolawo emyezi 6 nga alina ttiimu z'abaana kati ate Geoffrey Lutaaya nga tuli ba Luganda yes kati ate nansembeza kati wadde tekyammuka kubanga yali akimaliriza okitraininga kiri nekimmuka kato naayita bakuŋŋaanya abatiini bonna nga bwe baali kakati kyensonga lwaki bantwala eri nga baali bamanyiiko ddi eno tugende wakato nitukola twakuba musiki bwetukola musiki Maiso awo yali omugezi Fred Maiso nga twakamala ebbanga tono 98 agenda mu September twagenda nitukola safari y'ebusoga eyo sizoni y'akasooli sente ziyaka zajja zawerawerako Maiso yali omugezi n'ayeta ekirowoozi nti bannange gurupu tukoze endala nebagigalawo Diamond production yali yakato olwo Diamond yeeyubula ekole Eagles ke kaseera ke twakoleramu Eagles production wali mu Eagles naawe Eagles mu kukikola naliko kubanga tweyubula weeyubuzi okuva ebusoga gurupu neyeeyubula munda yonna bano babba namba abakanda nga muli bangu ate Maiso yali muganda yali musoga kakati kato nayo kayita abalala olwo yafuna abalala ba Rebecca Jingo Basiliva Kyagulanyi abo kati bwe badda mu bigere byaffe abaaliwo n'akola bandi endala n'abalala bakapale Roy Kapale baani abo nazaawo Diamond ye tukola mu Eagles nitukola nenjinyuka mu 12 oyingira Simba netukola bandi endala ne Chance Nalubega nalinga wa bwongo ndi kafulu abantu nga baneeyambisa okutandika ndi pulana mulungi nakati balina amagezi baneeyambisa ate ndi kompyuta wokirikinga wenkubuulira nekyeŋamba nti ndimu ebirungo bingi bonziza nkubuuza bya kisawo ndi mukugu mbo mbuuza byakulima ndi mukugu bwe mbuuza bino ndi mukugu osinzira wa wokirikinze Chance Nalubega nitukola group namalayo ndoza banagenda kutraininga abaana mukimi twakola bulungi namalayo emyezi nga5 that is 12 nenyingira Pride awo nali nyagana kudduka genda mu Bungereza era kyekyasinga kundeeta ku Pride ne passport yawe najja nayo nene nsinga nanga baali basetinze okugenda e Bungereza nga bamaze otwala obutabo nenfikka kati bwe nfikka nembeera ku Pride that is 12 n'emyezi egigwamu awo ne tutandika kye bayita Pride Band mwalimu Sam Gombe ne Sophie mwalimu Mariam Mulinde ne Bawe Joseph Mulinde alasisi abajjukira bulungi mwalimu n'oyo Matovu Junior wadde nga ate baali bakyasoma ku Pride Academy Manju
yali complex nga nnene bulungi. Awo Pride Band nekwata akatwalwawo. Walinga waawo baani bonna abalina empinga sempijja abo balinga babeera kaalo kaawo naye nga si badongo. Ababbanga Simirwanga, Lutaayo oyo Henry Lutaayo abaani abo nga ze regimu eziriwo. Gurupu ezakabi zonna ezaali ziriwo. Pride Band etambula ku Pride saavaawo kubanga bandi yaliwo eri ng'eri ku kifo ba Fred Nkambwe abo baani bonna twali wamu paka 2000 olwo ku Pride omwana wanyumira nyingidde obusuubuzi ndi ku Room Street. Ndi ku Room Street tusuubula ensawo z'abakyala empya n'engatto naye nga tusuubula Dubai. Olinnya wali omukwano gwa Florence nga yalinnya nesigala ku dduuka naye wanga nze ndi wa bidongo. Misana nsiiba eno ekiro nkola eri ye alinnya n'agenda n'aleeta tusuubuzaako abalala n'ebirala. Mba ndi ku display ng'ennaku z'omwezi 15 ogwokusatu 23 ng'akasimu ku makya saa 3:30 asenkubuga mbuuzi oli wako nze ndi ku dduuka kade njagala ojjeko wano ku rediyo saawa nnya zigenda okutuuka we tuviira ku mpewo ng'otuuse. Ne mugamba kale ssebo nenfuna entambula zagenda okwera saawa nnya nga ndi ku rediyo n'okutuusa leero. Okay, aliko SB4 Media tulina omukulu Opeto gwe mumanyi nga Opeto eyegwanyiza entebe ya president va mu kibiina kya UPC naye nga yero tuzza okuba yadifukale yatabuse abaana tebandeego laba twakava ekireka. Tulina okukubira campaign. Aja naye nga tuzza okuba mu ttooki mu bulamu bwe musajja ono namwagala nnyo kuva nga sinnazaalibwa nenzaalibwa nga muwulira ku rediyo nga neegomba olunaku endisisinkanako naye tunyumyemu. Wakula ompulira nazaalibwa nakula sinnazaalibwa. Ate wampulira otya nga tonazaalibwa? Maama wange yali lubuto nga tebatega rediyo yakunyumiza. Nakubiranga mu lubuto nga ndi mu lubuto. Obukulu kale tugenza ku Mbozi ayingata rediyo Simba ffenna kutwamumanyira. Nagiyingira nga atagenderedde bampita ku olwo olwatuuka ku geeti ne bannonawo Senkubuge nannonayo kennyini nantwala wa boosi Sekayala Junior mu ofiisi ye ne bampeerawo omulimu awo. Wakwadde mulimu ki? Sikolangako walala wonna ndi kumpewo okuva ku dde wano mpaka n'olwaleero. Era wayingira na program ki era yali okukwatagana wano ku makya animu n'endawusi nali pro Senkubuge Kibuuka Muvawala Nakacwa Nkyala Neiba omuzannyo ogwo gwabeerangawo ku makya ogwo. Neiba. Yes. Kati yo banzi bampitanga ani? Kibuuka beno ni Kibuuka. Kati nze nga nalingamu bazi kusooka baani sijjukira na bulungi. Then naako akobote okwogeza obote. Kati kuba mu ttooki tuddeyoko olwo tutandise wayomwogeza ng'otya. Ey'obote okwogera lwakuba nti era yalinganga ng'Opeto naye nga ayogeranga musajja mukulu. Yes. Omukadde bw'abeera. You know we have to take this country as you know. Kati ayogeranga ono kati Opeto ono gwe twalikoletinga omulala after Obote kufa. Yes, njoka tumuyita Opeto. Naye ng'Opeto yali kitaawe wa Obote erinnya. Yes. Era bw'amala okufa ke kaseera akasinga okubeera akazibu bamulangira nti Obote afudde. Nituwa ne bakama bange ntugamba kati erinnya tulikyusizza Opeto mutabani waani muganda wa Obote. Yes. Nojjira mu kifaananyi ekyo nene bakuyita kweyubula. Weyubula. Yes.
Tune eddanga mwakayinga oli mu binsanga wano. Kuba waliwo bundi bwezo skits za wakonanga. Tuzejjukanyemu skits. Ezimu sikyazijjukira. Kubanga waliwo ebintu Yesu wabudde. Naye nga esinga obukulu yeeyo. Wadde nga nze nkola ne awopena egy'owuli etambula ennyo nga amawulire gawedde naye yange sikiti ya awopena bakita awopena buli mawulire gaggwa eno radio Simba eyo nayo nze njikola olina obwongu Katonda yeyampa siina sayansi tulina ku bulamu emyaka 17 nga oli ku radio Simba. Yes. Era omwaka ogujja tuyakwera emyaka 18 nga 15 ogwokusatu nja kuba ndowooza nsiibula. Oveewat? Of course nja kuba nsaviza emyaka 18 onjagaza ki? Tukyakwagala? No. Mu mwaka mu mwezi gwe 12 ono ng'ennaku z'omwezi 2 nja kuba mpereza emyaka ameka? 5. Siyinza kuweza myaka 5 ne basiga nga bakyankozesa. Kati mba nasomera bwereere. Oba ogenda mu bandi ye eri gy'otugambye? Ngenda mu bandi bagita Peto Muzika for music. Ndi mulunzi wa mbaata mu ggwanga lino. Zirundirawo? Nzaalibwa waffe Kasanda Bukuya. Yes. Bootusisiza emitiana n'ogenda mu bintu. Disitulikiti mpya ne boogera ne babuuza ndi omu ku ba investor. Ndi mulunzi wa nkoko ŋŋanda. Ndi musajja mulimi. Ndima ne green tea gwe bayita Peto green tea. Green tea tutalamuwera mulungo. Awonya endwadde ezisinga obungi. Wagenda ku internet buuza Peto green tea 1. Asinga okuwonya endwadde ezisinga obungi. Era nzi. Abeeramu erungu gye waliyo akaduuka akatunda naye okusinga baba abantu obuntu abantu bamanyi abantu baba bamanyi ekirungi lwa nsonga sisika muguwa kati wano olinawo kukasampu olina okumpa kugweniti nennywaku nja kuwa nina mu mmotoka gyali okay Peto sawa ya kampeyini ekizibu ekyajja ekitagenda kwerabirwa mu nsi eno gwe mwaka gwa 2000 omwaka gwa 2000 guno muli gujjukira abakyali abato naye kyensinga okumanya ndi covid wanaggwera ng'ensi teri kyekimu teri agenda kusigala kyekimu kobeere gwe kobeera ani kabeere pulezidenti kabeera ani nansonga ndi covid akyankalanyiza buli muntu ku levo ye nsi yonna sijja mugenda nnyo biwanvu naye kisooka mweyongera okutegeera mwe ngadderamu abakyali abaana abato Katonda buli kintu alina tayimu yakyo wakireetera that's why olwaleero nkwasizza naye nze nsuubira onoonyereza ebbanga eteeka wansi wa myezi 8 munoonyeza mwaka guweze tomorrow naye Katonda bw'atuusa ekiseera nga bw'olaba asumulula omukyala omwana bw'atuusa ndi wakuzaalibwa afuluma oba atya waakiri ku kambe ng'afuluma kati mukwate ebintu mpola mpola okusinziira nga muli beegendereza mukozese nnyo obwongo bwammwe wadde mugamba muli ku .com mukozese nnyo kalikyazi zammwe weebuuze SB4 nvaawa neddira ki kalikya yaffe ki leka kubuuka n'abagenda ojaggwa mu bunnya kati nzirayo wali ku byobufuzi mubeere beegendereza ekintu kyensinga okulumiriza buli kintu ekiba ne kiteekwa okuba ne Z ng'etteeka oba oyagala oba toyagala oba oli kiki oba oli kiriwa oba okola otya ererede buli azaalibwa alina okufa kasita ozaalibwa n'okola mistake n'ozaalibwa you have to newegiwa myaka 4 yes alina amagezi ategedde okay omukulu tumusanze ne manifesto ye
akalulu kawedde Saidi emu kiramo, saidi emu manifesto. Katudawa, tudawa, bote tudawa. wopeto Ate kati wali, wano mbadde nkubulyanga Golodi Kimatono. Kati onimu emirundi emeka? Tuddeyo eri. akalulu kawedde UPC twagirabye Akalulu bamaze kuyita. olukona kabavubuka akatwalonze UPC kukumba. temwalabiseeko Kukumba eriwa. UPC Zabadde kalulu ya LC1. Gwe zabadde mu zone meka? nyingi Eno ebyobufuzi ogiraba buli emu zikwata amawulire ne zeepaayiriza. Sobola okulaba nga waliwo ezigamba we got 79%. Naye nga ziba zirimba. Ebyobufuzi ebyobufuzi asobola kubeera ku ddali ya njawulo. Lwaki babeera ku ddali ya njawulo? Buli emu zibeera ne tricky way. Wano UPC bapangudde over 80%. LC1 youth. UPC twakomadde ogiwulira Opaka nasi. UPC ekyaliyo Olina mwaka meka? ngenda mwana Tugenda kwana. Kati UPC omumanyi mwaka meka? mingi dda naye yaggwawo Gwe zitulo zukuka. Kubanga tewali wano mpate. Basinga maanyi kusinga waffe wa UPC. mwina amaanyi gatya Tayimu ono ojja kulaba wali State House nga kenyeenya. tutululire ng'owangudde obwa president Ng'emu gavumenti efuluma. egenda kubeera Nga zigenda kubalayo akasankanano. Tugenda celebratinga Kampala wenna bwati Kampala wenna. Nga zigenda zimba UPC tunyagala Opeto ng'asende. Nga babeera bayingira bati Sibuga. Tezigenda kukoma okwo. We are setting. Tumaze kukungula ebinyeebwa n'entungo. Tumaze kumukungula bwati bagenda kumusiika bamusibe mu kafera. Yes. Time oli ya kucelebratinga. Tuera zije wano ku town. Oba tufune helicopter. Zibeere nga abantu bayimba Sibuga yonna naye nga binyeebwa ayiika kuyiika bwati. Buli emu zifuna kaveera we. Very smile. Tewali kubeera nga zinya mu gavumenti lukwe. Tewali kuzika basoda. Celebration. Kafeera y'amazzi. Akafeera y'amazzi buli emu. akaveera k'amazzi Buli emu ya sikumi. campaign musitandika ddi abaana batandise dda twalanga And campaign this time was scientific. Scientific, you can't see scientific, and this scientific is scientific. Yes. So you can't see us. Genda ku mukutu waffe olabe. Abantu zikankana. mwetegese Olaba ne bisiki zivuddemu because of us. Neziga we are not coming. besije Zimaze kutya. UPC kankani bweti sifuba. Inyo. twalaba omukulembeze w'eggwanga yakuba pressure up saa 3 naye gwe nga president agenda okujja amanyi potential girina osobola okuba pressure up yadde What I can do. Bwe zigamba kuba pressure up si wano. Lunaku aziba yena. ng'okuba 700. 700. Mulundi eki tebapuumula kwici. Naye era wezikolera 700 bazibaza akakola 300. Nga drone azijja kutwala Sereka. ngaki Drone nga bakutwala Sereka. Basobola kutwala Sereka kubwereka omusajja basuse maanyi wano. Tebagende kubeera bweti. Ate nkunakuna mumulaba. enkulaakulana Nze zeesunga bagende kunya sente. Nzagala UPC bamale kuyingira wano buli maka tugiwe emmotoka. Support UPC motoka era campaign yona scientific agenda kuyonooneka. Abavubuka yonna everybody tuziwe PCPC. sente mugenda kuzijja wa Ani muba UPC fesibina waffe mugaga. nati muzijja wa Tubazija bagabi y'obunyampi. bati mugenda bajja abagabi b'obuyambi mugenda bajja Weri seculatire scientific wali kunda bwati asensena. Era nze ne ziyitaku owino babeeranga jaja
jajja zonto tuzipagira kalulu agenda kuyiwa era tayimuwa kalulu ogenda kuzirabaawo nga zibeera ku helikopita tugende kubeera nga helikopita agenda kungulubwa ati kubanga fe zisibe muguwa nga balinga bolaba nyumba kati nga waali awo nga firimu y'abakoreya zibeere okwo muziki bandi yonna kabeere okwo wali nga nyonyi nga tutambulira kubbako cukucukucukucu naye nga fe sindu yaffe atambulire wansi nga you hear sound omuziki akuba kululu stage nga balinga na kivubo campaign ate mubanga kawona batuuka tebatuuka abeera awo tebasiiga bantu kati eyo drive nga wa helicopter tewali bazisobola wano nga abavubuka bonna bonna bali ku people power buli muvubuka wawulira ready people power UPC ready one ready wa UPC and that is scientific. We can't open kati kuzibulya mazima peka nga tumaze kupangula omanyi musaze enkulu oziraba balina bukolyo zaziba ekiraamo y'obote omusaze eyo zirinde kati bwozibulya pulaniwo kati tebasobole kubeera ku nsi eno tukitwale nti nakalulu kamaze okuggwa temuwangudde abavubuka bebasinza abavubuka mugenda you change nga tezipangula etya abakama bisobola okujja otumonyole nga tezipangula etya how can it be ogeza bisi how can it be tugeze kale nti kizze tezisoboka kuzijja do you know scientific nezipangula olunaku nezijja nga tetupangudde guleda we get a grade. Do you know grade? Nezisima bweti ozimanye ezenkodi tuziyingira kati nga uno ntubasendao nasife tubasenda Kampala tumusenda nga mumutwala saawa ya nyonyi busungu UPC we are very terrible. Abavubuka basinga okuba campaign mubasalidde magezi kikubanga batandise okuba campaign ya people power baya movement ani siri bweti sisinzira munabyabufuyi bayogera si kubanga munabyabufuyi emisana zibeera endala n'esiro zibeera si kati enzola bazigira kalulu bwetyo nga zikusaba kalulu musana bavubuka they are under us kubanga kalulu abeera wasaama gwe bavawo ne bagende ku baafu ne batiikinga all people should be kutiikinga UPC man Sizambina or better you fail oza kutya funa siboko ne military police ne bekuba buli muntu bayita ku nkubo siboko lwasi tezironze UPC yango bote omanyi fe zali nkamba mu Buganda muno abaganda batonyagala abakazi enganda batonyagala bananga ayaya andi fe tupase muganda yawe Miria Kalobot kati baganda yonna bwetu ziga muko n'abakazi bwetu mwami yaffe yabaganda amanyi mangi fezinienia okay tutunde ku manifesto yo abavubuka ennaku tebakyalina byakukola ngaba UPC mubatekedde batya abavubuka emyaka ejaffe tusobole kubeera nga tukolawo pulaani ennaku zino bavubuka veremene netukola pulaani waffe netuteekawo nga mityana bwatyo babeera lugazi ne bazimba esintu nga munene nnyo estates nekabeera nga abanenezi basobole kufuna enimu bakolayo ki kabozi yabaganda bangisa that is creating jobs yeah no they hire them
Government should put there sifo nga babeera nga bola batawuni munene nga Kampala. Nga emulimu gwawo kubeera ku tawuni eyo Kabozi peke yake. Kunyumya kukuba ludo kuba matatu just Kabozi ya sitanda. Kabozi ya buliri. Kabozi ya baka. Tekatya. Kuyegata Kabozi. Nga bavuka bazipangisa. Oyagala kufuna lubuto ya balongo. Sifo ya government wali. Oyagala kuzipa. No problem. We are creating jobs in that city. Oh, ulira kanyota. You enter the city. Kunya. Na Kabozi peke yake. No being busy there. No. That is the new government. Nemba ngalo maze mu Buganda. Tomanyi ngero za Baganda. Ngalo tumanyi mungi. Ngatakutawule akufula kwa ya zabumba. Atakutawule. Akutawula akufuwa ya bumba. Atalo kutambulire. Kusubira ngabo. Akusaba yasabara kwa bumba. Oyo. Yes. Ogenda kubera musaze engezi. Ogenda kubera musaze engezi. Nga yono zikama onanya nonanya oli mugenge bwetyo. Onalya nolyalya. Yemmere egenda. Oyo bwati. Usobole kubera kati obera ne batuuka kwali kusabasajja Kabaka wali Bulange Mengo ne bagamba sese Muganda yesi na batuusi. Tukoma kafaananyi ng'otuuse wasabasajja. Nga ziri president. Ng'oli president. Lwawedde. Tusooka Ssaabasajja yezibeera bayala. Once you reach, you have to bayala. Ate kati we Abaganda totally. We have to kuvunyanya. Eyo bwatyo. Ne Kabaka nezime president batuusi. Tuzigamba Kabaka nzagala basale ku lubiri basale hafu ozipeeko poloti. Kusazayo. Lwaki zibonabona gwe. Olwo Kabaka otuuse mu maaso ge. Ng'omugambirawo. Nisooka onsalireko ettaka yange. Zibeere nga babeera tezibonabona. Nga zipa poloti nga twenyagala. Katuzimbawo bbala munene bwati. Nga abaana zinienia. Inyo. Kunsiye. Kati ng'olwo muteke ebbala mu lubiri. Tulwanisa kubeera nga bantu ziina nimu. Abebbula ya mirimu baveeyo. Tosobole kubeera nga mirimu bwade buseera. Abantu zikabe sakubiri. Abantu balina kulima. All people bonna bazize ku kyalo. Curfew zisembere. That is a new government. Curfew zisembere. Abantu bazize ku kibuga sawa 3 yansiya. Ezisooka kukeera. Abantu ezisemba sawa 9 ya musana. Curfew. You go back home. Tulina kubeereza buvunaanyizibwa. What are you saying kuduuka awo okuva sawa 3 ya kumasya paka sawa 9 nga tebagwayo. Abantu ziyikiteyimu briefly. Balina kujja sawa 3 sawa 9 banyuke. Yes. Awasigadde awo baala bamale. Gavumenti empya. Buli emu zigende ku ssalo gye basula. Gavumenti bazigule, loogi bamugule. Kusakala sente temukoze ku tawuni. Mumunye. Sente otereka waasi. Nabeera ku nsawo ne bawumba. Sente omukoze genda munye. Okay, obubaka obusembayo bw'osobola okugaba bannayuganda nga tugenda mu kalulu aka scientific. Bannayuganda se tubagamba mulina kubeera engezi. Ebyobufuuyi abo yonna zolaba emisana bateesa sirala na siro bateesa sirala. Kati tebakufutungula liiso w'okubwereere kubanga kalulu wasaama beera mu ntundamu kalulu ayalule ku ki otikinge UPC ku bokisi. Ekifaanana wange yono mumulaba bawuti pepa agenda kubeerako mulabe birungi ku nsi eno. Tugenda kuziwa birungi. Tutambuliddemu ng'Omuganda yeggwa Petro mutabani waani muzzukulu waani.
ogambye batambule muganda ddamu osiyogere tutambuliddemu ng'omuganda abalisaba buleti ogamba nti zakoze bweti kati zisabe busabi okay president tutambuliremu ng'omuganda oyagala kutambula nga muganda ku nsi eno nze sizambi nayo peto kale sembo okay ale ku SB4 media program eno si ya bufuzi wabula tunyumyako n'omukulu ono tulidde ebbanga ddene nnyo nga tumunoonya ate nga comedian wabula ngakola ku radio Simba mukulu Opeto nze nno ku lwange nze mukwano gwange nnyo kubanga mwagala nnyo bw'ofunanga omuntu gw'oyagala ennyo munoonyako ne munyumyamu leero pulidde essanyu ly'amaanyi nnyo okubeera nga omukulu ono mufunyeeko nange kyembagamba nti gwe wena atanaba kubanga osubscribinga ku channel eno subscribe genda ku YouTube searchingamu SB4 media tugusa ensonga onyiga kapesa ka radio ako kategeeza subscribe omala ku subscribinga okomentinge atera osharingire kuba no nawo bafe ku nseko omukulu ono wabanga omuwira ku radio tosobola kumanya nti asobola okwogera Oluganda obulungi alina ekitone nga bulijjo kyemagamba nti munnange beera bulungi ate weeraba